mawulire agennaku abadde ssaabasumba w'ekereziya y'aba Orthodox mu Uganda Metropolitan Yona Lwanga avudde mulambo enseno. Okusinziira ku muganda w'omugenzi Petros Basajja Kitalo, omugenzi Afudde akawungeezi ka leero. Of course nze nfunye mawulire okuva ebuyonaani gy'abadde kuba gy'afiiridde tabadde wano naye ng'abadde amaze ebbanga nga mulwadde. Omugenzi Metropolitan Yona Lwanga yatuuzibwa ku bwassaabasumba w'ekereziya w'omukama mu mwaka 1998. Omugenzi ssaabasumba Yona Lwanga yazaalibwa mu mwaka 1945 ku kyalo Degeya e Bulemeezi era yakulira wa jjajjaawe Father Badia Kabanda Basajja Kitalo ng'eno yakulira mu maka amasodokisi. Amasomero mwe yasomera gali Bulemeezi ne Kyaddondo yava okwegatta ku Ecclesiastical School of Crete ey'e Buyonaani okutuuka mu 1968. Bwe yaveeyo yeegatta ku University of Athens mu Buyonaani gye yakoonolera digiri mu filosofe mu mwaka 1973. Yasigalayo ku ssettendekero oyo okutuukira ddala mwaka 1978 lwe yafuna digiri mu by'eddiini theology olwo n'akomawo mu Uganda okuweereza nga ssaabawandiisi w'ekereziya w'omukama mu Uganda yonna. Yaweerezebwa okutendeka n'okusomesa eby'eddiini mu ssettendekero eziwerako wano mu Afrika ne mawanga g'abakyeruppe nga mu kiseera ekyo yali afuuse full professor. Abadde munnaddiini omwatiikirivu era abadde musajjanja sabiggu ate erya ntama ku nsonga ezitatambula bulungi mu ggwanga lino naddala mu kwatulira gavumenti ku nsobi ezikolebwa eri abantu n'ebikola ebirinnyirira eddembe ly'obuntu. Buli oko bakola amateeka bagagoberere nga bategeera lwaki batondebwa Katonda n'okubeera mu nsi muno baleme kutujoga. Abo bamutakkiriza sitaani Katonda w'omulembe guno abazibye amaaso n'emitima n'abaziyiza okukkiriza n'okulaba ekitangaala kaakano ebyo ebintu ebyo ddala ddala tubirina mu mwoyo gwaffe nga tukola omulimu gwaffe mu ggwanga lino erya Uganda lino. Ekyo kye neebuuza ebintu byonna bigenda okutondebwa ye nga yatonda era byonna bibeerawo era byonna bibeerawo ne paliyamenti ze zetukubiriza bwe tuzikubiriza nga kigambo wa Katonda taliiwaawo nga mwoyo wa Katonda taliiwaawo tusobya abantu batusekerera abagunjuse si kibiina nga bwe ndaba ebiina byonna byona ebitutunuusa mu Uganda wano nga byonoona abantu baffe. Ekkirisiya si kibiina nga bw'oba weeyagalidde gwe olina kutambulira mu layini eyo Katonda waffe gye yeetaaga. Omulamirembe ssaabasumba Yona Lwanga. Obudde bugayegaye mu nsi ya Guinea Conakry amajje bwe geerangiridde nti gawambye obuyinza okuva ku pulezidenti Kaokada Alpha Conde. Amawulire agava mu Guinea Conakry galaga nti pulezidenti Alpha Conde abaana beyeyolira bamukutte era ebikwata ku kifo ekituufu gyakumirwa kaakano tebimanyiddwa. Bannamajje bawambye obuyinza mu nsi eyo beeronzeemu abasajja mwenda egyasabiggu ne bagenda ku TV eggwanga ne beerangirira nti obuyinza bubali mu ttaano era gavumenti ya Alpha Conde ebyayo bikomyawo. Nga President Conde tannawambibwa ekibuga Conakry ekizikidde okumala essaawa emundu etokosa okumala ekiseera nga teri yadde akanyenyenkula akavamu omwasi n'enguudo zonna ne ziggalwa nga tekyali yadde akataayi akasala. Ekidiridde amagye gazibya olutindo oluyunga ku kazinga akayitibwa Kolumpon Peninsula nga akazinga ako ke kabeerako ekitebe ebitebe bya ministry ezisinga obungi mu ggwanga eryo era kwe kuli n'amaka g'obwa pulezidenti n'ekidiridde amagye geebulungudde amaka g'obwa pulezidenti olwo ne bakwata ekiweddeko amazzi. Abajaasi bano bawadde ensonga ezibawaliriza okuwamba obuyinza nga muno mulimu enguzi emaamidde eggwanga eryo ebbula ly'emirimu n'obwavu obuwunya n'okuwunya ebifudde Guinea Conakry ekisekererwa. Ensonda ezesigika zigamba nti olukwera okuwamba President Alpha Conde luduumiddwa mu namagye yazirwanako mu Bufalansa Lieutenant Colonel Mamadi Dambuya. Okumanya ebintu bizibu wadde mu Guinea bannamagye bano beatonzewo n'akakiiko ak'ekiseera ke batuumye National Committee for Reconciliation and Development akagenda okukulemberamu enteesiganya ez'okuzza obuyinza mu mikono gy'abannansi. Abajaasi bano balangiridde nti ssemateeka w'eggwanga eryo yenna abaddewo bamusattuludde era bamuweza embagirawo nga kaakano bannansi basuubira enteeseganya sinziggu ezinaava mu ssemateeka omujja ate abeemu okuttira bantu ku liiso. Abajaasi abawambye obuyinza era balangiridde nti n'ensalo z'eggwanga eryo n'obwengula bwalyo biggaddwa bunnambiro okumala ssabbiiti nnamba.
waliwo n'akatambi akafulumiziddwa akateeberezebwa nti kakwatiddwa bannamagye abawambye Pulezidenti Konde, nga mu katambi ako Pulezidenti Alpha Konde bannamagye bamulagidde ategeeze ensi nti ali bulungi talina kamogo wabula omukulu ne yeemiima. Mukatambi akera Pulezidenti Konde abadde atuuziddwa mu kitebe kya mwami akooye ng'ali mu bigere tayambadde engatto nga yeeyambalidde ekipalepale ekya jjiini n'ekisaatisaati ekiri awo. Kyokka yo minisitule evunaanyizibwa ku nsonga ez'ebyokwerinda mu jjiini efulumizza ekiwandiiko ng'ewakanya ebyamajje okuvuunika gavumenti, ng'ekiwandiiko kino kiraga nti ejje erikuuma Pulezidenti Konde lisinzizza abajasi banaamaanyi. Waliwo n'amawulire agatannakakasibwa okuva mu jjiini agalaga nti abajaasi basatu battiddwa mu kulwanagana okubaddewo. Namukadde Alpha Konde ow'emyaka 83 egy'obukulu omwaka oguwedde yalangirirwa ku kisanja ekyokusatu mu kulonda okwavumirirwa abangi. Emyaka agyafuze jjiini okuva mu mwaka 2010 Pulezidenti Alpha Konde ayogerwako ng'omu ku bafuzi ba Afrika abatassa kitiibwa mu ddembe ly'obuntu okukijjanyanga abamuvuganya buli kadde n'okugujubanira obuyinza. Amajje okuwamba obuyinza mu Afrika kifuukidde ddala muze, nga n'ekibadde kyakasembayo kye kyali emmaali mu mwezi gw'okutaano omwaka guno, amajje nga gadumirwa munnamajje era yali omumyuka wa Pulezidenti Kano Asimi Goita bwe gawamba obuyinza okuva ku Pulezidenti Bandao olw'okulonda omumyuka wa Pulezidenti omulala nga teyeebuuzizza ku mumyuka we mu kiseera ekyo Kano Asimi Goita. Mu mawulire amalala, abantu abatannategeerekeka muwendo bateeberezebwa nti bafiiridde mu kizimbe ekigudde olw'eggulo lwa leero mu Kisenyi mu Kampala. Omusasi waffe Munnabuddu Sharifu Lukenge kaatuwa ebisingawo. Bibadde biwoobe na kuwazirana wano kovino mu Kisenyi mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala. Kalina eyemyaliro esatu ebadde ekyazimbibwa bwe yeerindiggudde ennume y'ekigo n'ebuutikira abantu abatannamanyika muwendo ne gye buli eno, ng'abamu babadde mu kizimbe kino nga balaajana nga bakyalina obulamu ate ng'abalala z'embuyaga ezikaze engoye. Kalina eno weegudde ezibi oluguudo era emmotoka nnyingi ezibadde zipaakinzaawo zonna ezikubye n'ezibetenta. Wabaddewo siteegi ya booda booda era abamu ku bagibaddeko balugendeddemu kw'ossa abakyala ababadde bookyagonja. Abamu ku batuuze abalabye kalina eno ng'egwa batubuulidde nti nabe waavudde yesemi nti omutono ennyo ateekebwa mu bizimbe ebizimbibwa ennaku zino mu Kampala kw'ossa n'emitayimbwa eminafu. Kalina eno olw'ensonga nti lwaki egudde bagizimba misana na kiro. Okugizimba emisana n'ekiro seminti asooka abatannakala nga bongerako waggulu, so balirinze seminti asooka wansi n'asooka n'akala ne bongerako waggulu, naye bongerako misana na kiro misana na kiro okusobola okwanguya kalina nga balinganga ettaka ababba eriki eribbe, naye babaligula mazima nga ettaka lyabwe n'omugazimba mpola mpola kizimbe kikale bongereko waggulu. Ekizimbe ekyo kiyise naye okusinga tufiiriddwa abadde batambulira ku kkubo ekisinze okubikka, abadde batambulira mu kkubo ababooda awabadde oneseji ya booda yonoona eryawo wansi. Abantu bangi nnyo abantu amazima tetulina ngeri gye tusobola bataasaamu. Mu mbeera y'emu mubaddemu n'abazimbi mu kizimbe kino ababadde bazimba era omu ku kaawonawo ng'ono y'abadde ku mwaliro ogusembayo ogwa kalina eno nga ezimbibwa era kalina atuuse nayo ku ttaka. Ono atubuulidde nti banne babadde bangi mu kizimbe kino abadde waggulu ku kizimbe tulanga fomani waffe nga wakolaki nga wabuuka nabo kwagala okubuuka tulanga kikola ki nga kidduka misinde kati mu kugwa wansi nze kama nyawe nekwata kugonde ku mutayimbwa kwegwa wansi kama nyambe buyami era nange mbadde nga ye mmeeya wa masekati ag'ekibuga Kampala Salimu Uhuru agambye nti ky'ekiseera ekitongole ekiddukanya ekibuga Kampala ekya KCC ekiveeyo kirage eggwanga oba ddala bayinginiya abaweebwa omulimu ogw'okuzimba ebizimbe mu Kampala ddala batuukanye n'omutindo, era agambye nti singa baba tebatuukanye na mutindo baggalibwe mu makomera babeere ekyokulabirako eri abalala. Kyengenda kukola ku mande nkya ngenda kunoonyereza kusooka seminti ye problem mitayimbwa ye problem abataka be problem oba ba engineer be problem kubanga buli saawa kati ebizimbe bintiriere kugwa buli dakiika ekizimbe kigudde luli endala naigwa nasarod ndala kitebi ndala wano kati ino egudde
ebizimbe bisuse kugwa chichi problem evudde kuchi wakati nga amasanyalaze gajiddwako mu kitundu kizikiza kinyine era nga ababbi bekoze ekigenyi batutte emitayimbwa sementi w'omugagga abadde aleteddwa ku kizimbe kino n'ebintu ebirala bingi byonna bakuulise nabyo kosa n'amasimu g'abantu ababadde bazze okwerolera ku kigenda maaso ku lwakinaana munaana akatonyeze munaana y'obujjajja lwasa mayinja nze munnabuddu Lukenge Sharifu wana mchibuga Kampala. Webuzibide ng'emirambo gy'abantu batano gyejaka zikulwa wansi mu bifunfuku by'ekizimbe ekyo era omulimu guno gukyagenda mu maaso. Enteekateeka ziwedde bannabuddu okugaba omusaayi okutandika n'olunaku lw'enkya okumala ennaku ttaano mu kaweefube w'Obwakabaka guliko ow'okuŋŋaanya omusaayi okuyamba bagwetaaga. Enkola y'Obwakabaka ey'okuŋŋaanya omusaayi ku mutendera ogw'amasaza yatongozeddwa n'abagereka Suvia Nagginda ku mukolo ogwali wano bimuli bya Bulange Mmengo mu sabbiiti gye tukubye amabega. Ekibinja ky'abasawo abasukka mu 10 kisuse bulindaala musaza Buddu olunaku lw'enkya kikola omulimu guno ng'enteekateeka eno yaakutambuzibwa mu bitundu eby'enjawulo musaza Buddu. Enkya ku bbalaza okugaba omusaayi kuno kwakubeera mu disitulikiti y'e Lwengo era wateekeddwawo ebifo 9 abantu ba Kabaka mwe bagenda okugabira omusaayi olw'okulw'okubiri okugaba omusaayi kwakubeera mu Masaka City ku lw'okusatu kubeere mu disitulikiti y'e Kyotera ku lunaku ku lw'okuna kwakubeera mu disitulikiti y'e Bukomansimbi ate ku lw'okutaano mu Masaka City ne disitulikiti y'e Kalungu. Enteekateeka eno ewomeddwamu omutwe ekitongole kya Kabaka Foundation nga kiri wamu n'ekitongole ekya Uganda Red Cross Society ne Uganda Blood Transfusion Services. Senkulu wa Kabaka Foundation omukungu Edward Kagwandagala asabye abantu ba Kabaka musaza Buddu bajumbire enteekateeka eno. Enteekateeka zonna zonna maama n'abagereka ze yatongozza ku lunaku olw'okubiri zitandika olunaku lw'enkya. Nga bwe tuzze tubagamba twateekawo empaka mu masaza ga Buganda okukendeeza ku bbula ly'omusaayi olw'abantu abafa ng'ate ffe abantu abalamu ffe twandibadde tusobola okugaba omusolo okutaasa abagwetaaga. Twagala okukubiriza bannabuddu mwenna mwejjumbire enteekateeka zino kubanga bwe munaazijjumbira kye kijja okubatwala ku buwanguzi. Amasaza mangi gonna geesunga okuba nti batwala ekikopo kino naye olw'okuba tusookedde mu Buddu tulowooza nti Buddu eyina enkizo nnene nnyo okwerwanako okusobola okukuŋŋaanya omusaayi. Omukungu Kagwandagala era akuutidde bannalwengo okukwata ebiseera olunaku lw'enkya enteekateeka eno etambuzibwe bulungi. Olunaku lw'enkya omugenyi waffe Chief Donna omukulu agenda kubeera Pokino. Tubakubiriza nti saawa 2 zennyini mu Lwengo ffe tujja kuba tutandise okukuŋŋaanya omusaayi ate era tujja kukomekkereza ku saa 10 ez'akawungeezi. Manya obuvune obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Buli awawaabiddwa omusango gw'ebyokulonda ateekeddwa okuteekayo okwewuzaako kwe mu nnaku 10 nga munnamateeka Luyimba Zinalukoola bw'annyonnyola. Kasita abanga afunye empapula ezimutegeeza nti awawaabiddwa bw'atateekayo okwewozaako kwe kkooti n'efuna obujulizi obukakasa nti ddala baamuwa empapula ezo ezimutegeeza nti muwawaabire kkooti esobola okugenda mu maaso n'ewulira omusango ogwo nga tawuliddwa era n'egutyemula gusobola n'omusinga naye ate era kkooti esobola n'okusanga nti tegumusinga newankubadde nga abataliiwo singa oluuyi oluwaabi lulemererwa okuleeta obujulizi obukakasa nti ddala ebintu tebyatambula bulungi. Ettemu erikyase mu ggwanga ensangi zino naddala mu bendobendo ly'e Masaka lyeraliikiriza ekereziya katolika era n'esaba obuyinza okwongera okumyumyula ebyokwerinda. Bino bibadde mu kitambiro ky'emmisa mu Lutikko e Lubaga ekikulembeddwamu ssaabawandiisi w'essaza ly'ekereziya ekkulu ery'e Kampala Reverend Father Dr. Pius Malise Ntumbwe n'agamba nti embeera y'ettemu eriwo mu ggwanga singa tenogerwa ddagala nga bukyali eyinza okwongera okutabangula eggwanga. Ino nno nsonga nkulu eteekeddwa n'okusimbibwako mu sittale bonna abali mu mbeera zonna esobola okutangira ku kintu kino ffe bannaddiini tukole omulimu gwaffe ogw'okwegayira n'okuwabula abantu n'abo obuyinza batyo kubanga balayira okuuma abantu n'ebintu byabwe. Emukachoka numbere niliwo balinga ekirayiro ekyo kiringa ekibaserebyeko n'okukitegeera basabire bateke mu nkola bakendeze ku bulumi obwo enga Kristo atugamba mugume munywere kubanga kyangu nnyo okwonoona emitima gy'abantu mbere efaanana bwetyo
abantu ne bakuba abaniko kutabanna bwe ngabwe bakugala. Revan Father sent Mwera Falas Deva na Uganda bewalide dalo busosoze kubanga buvake mitawana. Waliwo abantu omwe yangama nti waliwo n'amanya abantu ge batandise okwegaana. Baba oyogera erinnya lyo abantu bamanya mangu gyova oba oluusi ogenze ku mulimu application egwengedda wabbali kubanga wetumye erinnya abantu lye batya abantu ne bettyako n'amanya gaabwe ne beetuma agamalalo mbuuza erinnya lyo ery'ekikata lyogera Adrian Paul nogamba wafuuka muzungu lwakutya kubanga tumanye okwetemaatemamu. Abantu nga tebuukera bitundu byabwe gye bava kubanga bonna omanya nti ova mu nnyumba ya gundi omwerinaanya. Yakobo atugamba nti muleme kwetemaatemamu muleme kubeera mu baana na byana. Waliwo be baayigiriza okulima nga babubuulira okulima okw'omulembe mufukirire muti ebibala byammwe abalala ne babawa bucupa bw'amazzi bwe bamukozesa abalala ne babawa pampu ez'amasannyalaze. Polisi ya Uganda yakoze enkyukakyuka mu bambega baayo. Bambega 6-8 bajjiddwa mu Kampala ne basindikibwa masoso g'ebyalo. Kamishona omukulu avunaanyizibwa ku bambega mu polisi John Geoffrey Musana mu kiwandiiko ekyafulumizza alaze nti bambega 19 bajjiddwa ku kitebe kya bambega e Kibuli ne baweerezebwako mu disitulikiti okuli Kabale, Kyenjojo, Kazo, Amuru, Butebo, Madi Okolo, disitulikiti y'e Buikwe, Luuka ne Bukedia. Bano 19 kuliko Fredio Nwagaba, Harriet Nanyonga, Innocent Kajungu, ate Moses Kawesa, Julius Obonyo, Edot Geoffrey Onume, Joseph Chenda, Emmanuel Mujisha, Charles Oroma, Pasco Murungwe, Agnes Nambwire, Nicholas Retajira, Joel Aiko, Lid Yada Robert, Milton Sande, Benoni Mudabani, Nicholas Amayo, Atianga George Akol, Martin Omoding Ariko, ne Iman Were. Polisi erekyusiza abanoonyereza ku buzibu emisango 136 okuva ku kitebe kya CID Kibuli nga 49 ku bo basindikiddwa ku CPS mu Kampala, abalala basindikiddwa ku polisi ya Jinja Road, Kira Division, Katwe, Entebbe, Mukono, Wandegeya, Nagalama, Kasangati n'Ensangi. Kinajjukirwa nti akulira bambega ba polisi Grace Akulo omwaka ogwedde yalagira wabeewo okunoonyereza ku bambega ba polisi abasukka 40 ku bigambibwa nti baali beefuddemu mu kusaba abantu ekyojja mu miro okubuzaabuza emisango n'okukanda abantu ensimbi. Okuva mu mwaka 2018 Martin Okoti Ocholalo yalondebwa okudumira polisi ya kuno baofisa ba polisi bakyusibwa enkya n'eggulo nga bamadaala ga waggulu nga n'abamu bakyusibwa emirundi 3 mu mwaka gumu. Polisi egamba nti abasirikale okulwa ennyo mu kifo ekimu ky'ekivaako emigozo bano kubanga beerabira ekyabatwala mu bifo ebyo ne bafuuka bataka ba ku kitundu. Alipoota ya Ministry y'ebyobulamu ey'olwaleero ku kirwadde ekya COVID-19 eraze nti bannayuganda abalala 10,015 be bazuuliddwamu olumbulege. Bano 10,015 bebamu ku bantu 13,43 bakebereddwa olunaku lw'eggulo nga kaakano omuwendo gwe bakazuulwamu obulwadde buno gutuuse ku bantu 12,581. Waliwo n'abalala bana abafudde ekirwadde kino olwaleero nga kati abaakafa bawize 13,045. Mu malwaliro wakyali abalwadde 438 so nga abaakasuuka bawize 15,06 baweze abaakasuuka ekirwadde kino baweze 19,615 mu olwaliro obulwadde buno obusaasaanidde ku bitundu 3 ku buli 10. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama. Ekibiina ekiddukanya omupiira mu Afrika ekya CAF kikakasizza baddiifu y'okuva mu nsi ya Mauritius ne Burundi okulamula omupiira wakati wa Uganda Cranes ng'ettunka ne Mali enkya mu mpaka za World Cup Qualifiers. Omupiira guno gugenda kuzannyibwa ku ssaawa 10 ez'olweggulo mu kisaawe kya St Mary's Kitende era nga gwakuweerezebwa butereevu wano ku Kyabasa Fama. Abagenda okulamula omupiira guno ye Hairel Ahmed Munaso wa Mauritius agenda okubeera mu kisaawe wakati ate abawibi b'ebitambaala ye Niyongabo Emiri ne Nda Dimuzigo Pasco Munaso wa Banasi ba Burundi ate fourth official ye Milazare Patrice owa Mauritius ate nga match commissioner ye Hassan Amil Abdi owa Somalia. Olwaliro omutendesi wa ttiimu y'eggwanga ya Uganda Cranes Milutini Micho Sedodojovic ne kapiteni wa ttiimu eyo Emmanuel Okwi boogeddeko eri bannamawulire ku kitebe kya FUFA Mengo bonna ne bakakasa nti ttiimu eri mu mbeera nnungi ddala era baakulwana bwezizingirira okutuuka ku buwanguzi.
Uganda Cranes etendekeddwa omulundi gwayo ogusembayo mu kisaawe kya St. Mary's ekitende ewagenda okubeera ensiitaano ey'amaanyi olunaku lw'ekyanga ttiimu ya Mali etuuse mu Uganda akawungeezi kano n'ekibinja ky'abantu 5-4 era basuziddwa ku Sheraton Hotel mu Kampala. Uganda ejja mupiira guno ng'ogwasoose baalemaganye ne Kenya ng'ampa walengedde katimba ka munne ate nga Mali yakuba Rwanda goole mu kwemu. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Banaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Mu mawulire ag'ennaku abadde Ssaabasumba w'Ekereziya w'Omukama Metropolitan Yonarwanga avudde mbulamu bw'ensi eno ng'okusinziira ku muganda we Petros Basajja Kitalo afiridde mu nsi ey'e Buyonaani. Obudde bugayigayi mu nsi ya Guinea Conakry amagye bwe galangiridde nti gawambye obuyinza okuva ku pulezidenti abadde afuga eggwanga eryo Alpha Conde wadde ngayo gavumenti ya Alpha Conde ng'eyita Ministry evunaanyizibwa ku nsonga ez'ebyokwerinda bino ebisambaze. Abantu abatannamanyibwa muwendo bateeberezebwa nti bafiridde mu kizimbe ekiguddwa olweggulo lwaleero mu kisenyi mu kibuga Kampala naye nga webuzibidde ng'emirambo gy'abantu 5 gye gyakaziikulwa wansi mu bifunfugu by'ekizimbe ekyo era omulimu guno gukyagenda mu maaso. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga agundegunda omuteregga.